na yabasajja buli omwami lwabulawo omukyala ayambala engatto zombi kati tetusobola kwambala ngatto z'abasajja ate ne tufuuka bamaama abalungi. So abasajja bwe munaabeerawo ne mukola omulimu gwammwe temweraliikirira byakuza mwana, naye buli abasajja bwe munaabulawo abaana bagenda kulekebwawo, maama ayina okugenda ku kyeyo akole, maama ayina okuleka abaana bakuzibwe TV, amwana maama agenda kuleka abaana bakuzibwe house girl. Naye omusajja yenna bw'oba wazimbira omukazi n'omulabirira teyeetaaga mugamba kuva ku mulimu, ajja kuva ku mulimu atuule alabirire omwana kubanga gwe omulabirira. Naye bw'oba tolabirira mukyala na baana, abakyala mugende mukolerere abaana bammwe, teri muntu agenda kujiyamba ku mwana wo. So mugende mukole, naye buli lwe mukola funayo akadde okawa omwana. Era bamaama twegendereze buli lw'otunuulira omwana wo, manya okuza ku baana babiri, omwana omukuze oba omwana gwe bati okutibula, omwana gwe ba abere n'ekitigi n'ekinju walukanchize mu luzungu. Yes. Kubana bolina Uganda. Kubako omwana ali parented n'omwana ali pampered.